Mukama n'ayita Samwiri nate omulundi ogwokusatu n'agolokoka n'agenda eri Eri n'ayogera nti nze nzuuno kubanga ompise. Awo Eri n'ategeera nga Mukama ye ayise omwana ono. Olaba Eri okuva ku ntandikwa nga Mukama addayo okalamire, naye wano yategeerera ddala nga Mukama yayise omwana ono. Eri kyeyava agamba Samwiri nti genda ogalamire, awo lunaatuuka bw'anaaba ng'akuyise n'oyogera nti yogera Mukama wange kubanga omuddu wo awulira. Awo Samwiri n'agenda n'agalamira mu kifo kye. Olunyiro lw'ekkumi lugamba nti Mukama n'ajja n'ayimirira n'ayitanga olulala nti Samwiri, Samwiri. Awo Samwiri n'ayogera nti yogera kubanga omuddu wo akola ki? Awulira. Abooluganda weegomba okubeera nga naawe oyitibwa Katonda ng'oyogera naye n'akulungamya n'akuyitira ddala erinnya lyo. Weetaaga okutandika okusoma ekigambo kya Katonda okutuuka ng'okibikkuliddwa, okibikkulirwe. Mwoyo Omutukuvu akwebikkulire, obeere ng'owulira ddala eddoboozi lya Mukama nga lye likugamba. Omanye nti obulamu bwaffe twagadde nnyo obutambuza nga ffe. Bwe njagala obulamu bwange obutambuza nga bwe njagala nga sibutambuliza ku nkulungo y'obwa Katonda, mba ndi ku byange n'eddoboozi lya Katonda kimbeerera kizibu oddiwulira. Naye omuntu yenna akakkana mu bulamu bwe n'abeera nga oli mu kigambo kya Katonda n'obeera ng'osaba, bw'osoma Bayibuli ekuluŋŋamya engeri y'okutambula nga Katonda bw'ayagala, era kye kituleetera okubala ebibala, era kituleetera bakkakkamu. Tewabeerawo na bibuuzo bingi kubuuza eri omuntu atambula ne Mukama. Ffe tuli bantu tulemererwa ebiseera bingi, naye mu kulungamizibwa kw'Omwoyo Omutukuvu ku kigambo ky'obwa Katonda, bwe tuwulira eddoboozi lya Mukama n'ayogera, kijja kutuyamba nnyo ebiseera byonna ekireeta omutawaana okukaluubirirwa muli n'otambula ng'oyuugana, kubanga bwetaaze okuwaayo obudde okubeera ng'osoma ekigambo kya Katonda n'otandika okufuna amagezi mu kigambo kya Mukama. Ekigambo kya Mukama kye kituluŋŋamya mu kutambula engendo zaffe nga tuziringisa ku ye, kubanga ye ayagala tubeere nga tumwesiga. Mukama kyatugamba agamba nze kye njagala kasita ompa obudde n'obeera nga ebirowoozo byo byonna obitadde ku nze, beera nga ebirowoozo byo byonna obitadde ku nze, beera nga okwagala kwo kwonna okutadde ku nze, beera nga ne bw'otambula nze gw'olowoozaako. Singa ebiseera ebisinga byonna ova ku ndowooza zo, kubanga endowooza zo zikugamba nti kola kino, ebiseera ebisinga n'ovaamu n'okola ebikyamu. Naye Mukama atugamba nti nze ndi kumpi nnyo naawe ekiseera kyonna, ndi kumpi nnyo naawe. Njagala owulire buwulizi kye njagala, njagala ontegeere butegeezi nti ndi awo kumpi, kubanga nze siri kuleka, sisobola kuleka nga mulekwa, siri kuleka kubonaabona. Si nze nkulagidde, ddamu amaanyi ogume omwoyo gwo, nze naabeera nga naawe yonna gy'onoogendanga. Olina embeera gy'oyitamu, olina ekizibu ky'oyitamu, nze neetaaga budde bwo nga wakazuukuka bw'oti, mbeere mukwano gwasooka, oyogereko nange, oyogere nange, ntegeeza byonna ebikuli ku mutima gwo. Nsanyuka nnyo ng'oŋŋambye byonna ebikuli ku mutima gwo, naye omutawaana we guli obyesigaliza n'olowooza nti osobola obyekolera. Era bingi nnyo by'okoze, naye buli kyokola nga kigaana. Naye olunaku olwaleero kasita owulira eddoboozi lyange nti nze nkonkona ku mutima gwo, nkonkona ku lijji, nze Yesu nkwagala, nze wendi okulwanira, kinsanyusa nnyo bw'onkoowoola mu kiseera ekyokulaba ennaku, nange nja kuyitaba naawe olyoke nga oddibwemu essaalayo, ate ogende obeere ng'ompeera obujulizi. Ekyo kye njagala ontegeere, njagala owulire eddoboozi lyange erijja na kigambo kya Katonda, eddoboozi lyange lirina kalakita yange, ya kitange, ya bwa Katonda. N'olwekyo nze wendi ndi kumpi awo, ndi awo neetolodde ebibegabegaabe byonna, nga nsoma buli kirowoozo kyo kyonna. Mukama asoma ebirowoozo byaffe byonna,
kyova olaba nti ekituyamba ennyo ffe okukwatagana ne Katonda okuconnectinga naye buli lwe nsoma ekigambo kya Katonda ekiba kitudde mu nze kiba kya bwa Katonda. Kati Mukama agenda okusoma endowooza zange ebirowoozo byange ebiri mu mutima gwange nga ndowooza bulungi kubanga ekiki kye kitudde mu nze. Essaala ye yeetudde mu nze, essaala gye neetaaga ansa yange eri mu nze kubanga Yesu atudde mu nze. Bano ebigambo bino birungi nti bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange bibeera mu mmwe buli kyosaba kyonna kikukolebwa. Nze bwe mbeera nga endowooza zange obulamu bwange omutima gwange ngumuwadde naye n'atuula mu nze labayo tuli wamu genda okwogera naye buli ssaawa nga mugamba nti taata wange njagala kino kyabadde bwe kiti mpoza naye ne muleetera ensonga agamba nti nze kyenjagala kyokka obeere ng'ensonga tozeemalira zindeetere nze ensonga zo nze nja zimala. Njagala nnyo ng'olowooza ku nze, njagala nnyo ng'otambula nga ne bw'oba oliwo oli wonna ne bw'oba ogenda okwebaka ndabaawo kubanga nze nkuwa otulo tulungi ne weebaka n'ogolokoka bulungi ng'ate olina amaanyi ate era bw'ogolokoka ndabaawo tinze nkoze okusiza kubanga bameka abeebaka ne bakeera bukeezi nga tebaaza okuse. Nze njagala bwagazi olabe nga wendi kubanga nze Katondawo ne Yesu omwana wange n'Omwoyo Omutukuvu nze nkuluŋŋamya era kye weetaaga nze nzekka. Abantu oluusi balowooza nti ebirowoozo birina kubeera nga bitambula nga birowooleza ku ebyo bye biraba wonna wonna, naye Mukama ye amanyi nti ebirowoozo byaffe bya muwendo nnyo gy'ali. Ebirowoozo byo bya muwendo nnyo gyendi, naye kati ebirowoozo byo bigenda kuba bitya ebirowoozo ebirungi eri Katonda nga mu birowoozo byo mulimu birowoozo birala. Ebiseera ebisinga ebintu bye tukola bye tuteeka mu birowoozo byaffe, emirimu gye tukola gibeera nnyo mu birowoozo byaffe, naye Mukama yatuwa amaanyi okukola emirimu gye tukola. Kyokka olaba era ng'omukkiriza twetaaga okukola yes, naye Mukama gwe ndowoozaako kubanga yannuŋŋamya n'ampa amaanyi okukola nga bwe kiŋŋwanira, era yawa emirimu gy'engalo zange omukisa. Kyenva mbeera nga nina okuwulira eddoboozi lya Mukama buli kaseera asobole okubeera nga nnuŋŋamya okukola emirimu gino bulungi. Mukama abeere nga nnuŋŋamya ne ku mirimu egyo n'ampa ekisa mbeere nga ne bwe mba nkola nga Mukama ndi naye nga nnuŋŋamya ng'ampa amaanyi okukola emirimu mu bwesigwa, ng'ampa amaanyi nze okufuna obugagga kubanga obugagga bwampa tagattako buyinike. Kati Katonda kyenva mbeera nga Yesu ng'ali nange nga mugamba Yesu manyi oli nange obugagga bwompa totaddeeko buyinike, ate bwompa nange nenkuddiza nange nensiga, era bwe nti ekikatiddwa eky'omuyiika ekisuukundiddwa ekyo ky'ononziriza. Zino ze mboozi ze tunyumya ne Mukama, era Mukama nkuwa mpaayo 1/10 mu nnyumba yo muleme okubulawamu ekyokulya. Weebale nnyo Mukama kubanga gwe onenya omulabe. Abooluganda, ekyo kigambo kikulu nnyo. Mukama weebale mu linnya erya Yesu. Ngenda kuwa 1/10 mu bujjuvu, onenyenga onenye omuli w'endwadde, onenye omuli omubbi, onenye omuli omulabe, osatule enkwe z'omulabe. Weebale nnyo Mukama kubanga mpulira eddoboozi lyo liŋŋamba nti oli nange, ogenda nange mu magenda n'okomawo nange. Eddoboozi lyo ndiwulira kubanga oli nange kaakati. Gwe mukwano gwange ogamba togenda kundeka mu biseera ebyokulaba ennaku, ogamba onoobeera nga nange era nange nkusaba Mukama nti oli nange. Weebale nnyo Mukama. Eyo y'emboozi eya mukwano gwo, eyo y'emboozi eya mukwano gwo gw'osinga okwagala gw'otadde ku mutima gwo, eyo y'emboozi eri mu birowoozo byo. Yesu kyava agamba nti nze nsanyuka nnyo mbeera n'akamwenyu bwe ndaba nga ebirowoozo byo mbiraba nga birowooza ku nze. Leka mbeere ekyokuddamu kyo
ky'oteekako amaaso. Bw'ontunuulira omanye nti ndi naawe. Bw'ontunuulira omanye nti ndi naawe. Leka mbeere eky'okuddamu kyo ekyobuliwo n'olwekyo nteekaako amaaso. Amaaso go bw'ontunuulira manye nti omanye nti ndi naawe. Olyoka obeerenga oyina obulamu obw'essanyu n'emirembe kubanga otegeera bulungi nti ndi naawe. Buli lwe ntegeera nti mukwano gwange ali nange ly'eddoboozi ly'empulira ne bwe mba neebase ebirowoozo ebijjudde mu nze kyaŋŋamba kyenkola. Bwe mbeera nga neebase ampa ebirooto ebirungi andeetera oluyimba olujja ne bwe babeerawo ennaku kubanga ye kitangaala. Ekigambo kye kitangaala kikuba mu nnaku eyo, kikuba mu buli kizikiza. Ennaku n'esaanuuka ettaala ekitangaala ekigambo kyokya buli we kikuba mu nnaku eyo, buli we kikuba mu kizikiza. Laba ekizikiza bwe kisaanuuka. Laba Mukama nga nkwetaaga nnyo olw'eddoboozi lyo. Tusabe. Mukama nkwebaza kubanga eddoboozi lyo lyenjagala, eddoboozi lyo nga limpoomera, eddoboozi lyo nga linyiriza ebirowoozo byange, eddoboozi lyo nga linyiriza omutima gwange, eddoboozi lyo nga lindeetera emirembe, eddoboozi lyo nga limpa essanyu n'embeera nga nina amaanyi ag'okusaba, ag'okutambula. Ne waba wabaddewo ennaku, laba eddoboozi lyo nga liva mu kigambo kya Katonda nga nkubikkuliddwa. Buli we nkulowoozaako Mukama, buli we nkulowoozaako Yesu, nfuna okusaanuuka mu nze, omutima gwange ogubadde gwenvuunise ne gwevuunukula ng'osaanidde ekitiibwa. Ekitiibwa kyo kidde gy'oli kubanga oli mukwano gwange wa nnamaddala. Ne bwe mba neebaka w'oli awo, ne bwe mba ntambula w'oli awo, ne bwe mba nga ndaba eby'ennaku nga bye biringa ompuliza ne wabeerawo embeera eyagala okujja okunneesittaza, njiwulira muli mpulira omutima gwange nga teguteredde. Naye buli we nkulowoozaako Mukama mpulira nga mpulira amaanyi. Era embeera eyo ne mmala n'ogindaga naye nejja nga terina kabenje. Eba ne bwejja n'oŋŋamba nti saagala weeraliikirire naye neebaza ate era ontegeeza ensonga eyo kyenjagala ontegeeze nga ekiriwo ne kyoyitamu ne kyeweegomba. Ekyo kyeweegomba njagala okimbuulire, kinsanyusa nnyo bw'okimbuulira. Mukama nkwebaza kubanga omukwano gwaffe gwa nnamaddala, omukwano gwaffe tunyumya. Mukama omukwano gwaffe tunyumyenga Mukama nkuwulire, tunyumyenga Mukama nga ntambula naawe, tunyumyenga Yesu, tunyumyenga tondekerera. Ne bwe mba sibitegedde nyambanga mbitegeere mu linnya erya Yesu. Mukama ne bwe mba ntidde nnyo wagamba nti naakuteekanga wala n'okutya, ne mu nnaku tootyenga, ne mu ntiisa toliraba ntiisa. Mukama nkwebaza kubanga oli mukwano gwange. Mukama nyamba ntandika okuwulirira ddala enkola ey'eddoboozi lyo n'engeri gy'ebintu gye bitambulamu eby'eddoboozi lyo. Naye eddoboozi lyo Yesu nga lya mulembe, Yesu nga lireeta obulamu, eddoboozi lyo lindeetera obulamu, eddoboozi lyo linjogeza eby'obulamu, eddoboozi lyo lintambuza eby'obulamu, eddoboozi lyo linkozesa eby'obulamu nga n'ebweru nkola bya bulamu ebireeta essuubi eri abantu. Mukama njagala nkuwulire, njagala kumanya, njagala okubeera ngaawo wooli, njagala kutambula naawe, njagala okukola ebibyo. Mukama onnyumira, Mukama onnyumira. Ne bwe mbeera mu kkanisa ne bwe ntambula nze ndaba ggwe. Abantu ne baba boogera oba boogera kino oba boogera kiri, ne baba balina pulaani ze bakola ekyamu. Mukama nze ndaba ggwe Yesu, ndaba ggwe Omwoyo Omutukuvu. Beera nange nga mpulira eddoboozi lyo ng'oyogera ate era ne ndiraba n'okuuma abaana bange n'okuuma famire yange. Mukama neeyongera okuwulira eddoboozi lyo era sabira n'abaana bo. Mukama nsabira abaana bange, nsabira abazzukulu bange, nsabira abasumba bange. Mukama ekyokubikkulirwa ekigambo kyo Mukama kiyiike Mukama, tuwulire eddoboozi lyo Mukama, tuwulire eddoboozi lyo kubanga lye lireeta obulamu. Mukama Katonda wange, leka abazzukulu bange
bawulire eddoboozi lyo, bakufune bakutegeere, basome ekigambo kya Katonda, bakakkane bawulire eddoboozi lyo, mubeere bumu naawe. Mukama njagala kubeera bumu naawe, Yesu mbeere bumu naawe mu buli kyenkola kyonna, ne mu okukola ebintu ku bwange, ne mu okutambuza ebintu ku bwange, ne mu okubeera abalamu, gw'otuwa amaanyi okukola bye tukola, gw'otuwadde amaanyi, gw'otuwadde essuubi. Byonna bye mbadde neraliikirira byonna mbisazizzaamu, mbireka eri, kubanga ndi mu kigambo kyo kyentambuliramu, kyentegeereramu, kyembikkulirwamu. Mukama amatu gange ag'omwoyo laba ogabikkudde, mpulira eddoboozi lyo, laba amaaso gange galaba bya mwoyo, laba ondeetera emikwano egitya Katonda, omutima gwange n'ogwabo abatya Katonda, Mukama ne guconnectinga n'abo abatatya Katonda, n'abo abatannamutegeera, nabo n'oba gonza Mukama ne bawulira eddoboozi lyo, kubanga eddoboozi lyo ly'amaanyi, eddoboozi lyo lye lyatona ensi, eddoboozi lyo bwe lyogera, amaanyi go bwe gakka, omwoyo omutukuvu wakka, byonna byonna Mukama bikkakkana, kubanga oli w'amaanyi. Osaanidde kabaka akabaka, osaanidde omutukuvu w'eggulu n'ensi, gwe weka asaanidde okusinzibwa, gwe weka asaanidde okutenderezebwa, gwe weka ow'ekitiibwa Mukama, gwe weka ow'omulembe Mukama, gwe weka mponya Mukama. Nkwebaza kubanga waliwo gwowonya. Katonda gwe atuwadde obulamu, oli mulungi. Twetaaga eddoboozi lyo, twetaaga okuwulira Mukama. Tubuuza Mukama tuwulire tutya eddoboozi lyo. Eddoboozi lyo Mukama lijjira mu kalakita yo Mukama, lijjira mu kubeerawo okw'ekigambo kyo, lijjira mu kwetoowazaako Mukama, lijjira mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu, lijjira mu kubeerawo okwo Mukama. Amafuta ne gabeerawo Mukama, ne gasumulula ne gasumulula ne gasumulula, beerako gw'osumulula Mukama. Weebale kubanga mpulira eddoboozi lyo ne bwe mbeera ku mirimu, gamba Mukama ne bwe mbeera ku mulimu, yadde Mukama wange mulaba, yadde benkola nabo mbalaba, naye mu maloboozi amangi ne wetukolera wonna, beera nga mpulira eddoboozi lyo. Kikulu nnyo okuwulira eddoboozi lya Katonda, ate kikulu nnyo gwe okubeera ng'otambulira mu kubeerawo kwa Mukama. Mukama nkwebaza kubanga ntambulira mu kubeerawo okwo wonna wendi, n'ebiba bikaluba nkuwulire Mukama, kubanga bwe bulamu bwokka bwe nnina ku nsi kuno, mu bulamu bwokka bw'olina bwakuwulira Katonda ng'ali naawe. N'olwekyo Mukama nkwebaza olw'ekisa kyo ky'otuwadde ffe okutegeera engeri gye tutambulira mu kubikkulirwa kw'ekigambo kya Katonda, n'okutegeera okutambulira mu kubikkulirwako, okutegeera okutambulira mu mafuta ag'okubeerawo okwo Mukama, kubanga bwe bulamu 24/7 bwe bulamu. Mukama weebale, weebale kubanga okitukoledde. Ebiseera ebisinga tutunuulidde nnyo bye twetaaga, ebiseera ebisinga tuyayanira nnyo bye twetaaga, ne bitumalamu, ne bitulowoozesa kino, ne bitulowoozesa kiri. Naye Mukama singa tukwagadde gwe nannyini byonna, gwakola byonna, ne tukuwa ekifo ekisooka Mukama, ebinyongeza zonna tezitweyongereko. Nze njagala bwe muntegeera, bw'ontegeera n'ommanya n'osookera ku nze, nze nina byonna, ensi n'okujjira kwayo byonna byange. N'olwekyo ŋŋenda kubikuwa, amaaso go ge bitalabangako, n'omukono gyo gye bitakwatangako, n'ebigere byo gye bitagendanga, egyo ŋŋenda okutwala, kubanga ensi n'okujjira kwayo byonna byange. Nze kyenjagala ggwe olowooleze mu nze, lowooleza mu nze, lowooleza mu kigambo kyange, lowooleza mu nze, tokoowa kubanga nze ebyange tebikooya. Geera mu nze. Mukama tukwebaza olw'omwoyo omutukuvu kubanga omaze okukikola. Weebale nnyo, weebalire ddala, weebale nnyo, weebalire ddala Mukama, weebale nnyo, weebalire ddala omwoyo omutukuvu, weebale nnyo, weebalire ddala ekitiibwa kyange, kubanga gwe emirembe gyo Mukama kwe kutangaala kwaffe. Mukama leka emirembe gyo kibeere okutangaala kwaffe, emisana n'ekiro, n'omusana ne bwe guba gwaka Mukama leka ekitangaala kyo kiyitemu okusinga omusana. Weebale nnyo, twetaaga emirembe gyo, neetaaga emirembe gyo egiyimirira, egyo egiyitamu ne gikontana n'ekizikiza. Emirembe gya Katonda giyitamu, gikontana ne circumstances zonna z'oyitamu. Mukama tukkiriza ekitangaala eky'obwa Katonda, ekitangaala ekigambo kya Mukama ekiyitamu. Ekitangaala bwe kiyitamu ne kikuba mu nzikiza ne kireeta reality, ereeta emirembe mu ggwe. N'olwekyo olunaku olwaleero Mukama nkwebazizza kubanga okikoze, labayo okikoze. Weebale nnyo, weebalire ddala. Amiina mu linnya erya Yesu. Kakati tugenda okulaba nti tumanya tutya eddoboozi lya Yesu, eddoboozi lya Katonda.
eddoboozi lya Katonda lijja nga liri mu byawandiikibwa, libeera scripture, aligns with the scripture, it aligns with God's character, lijjira mu mikululo mu layini z'obwa Katonda. Tugenda kusoma mu Zabbuli 18, Zabbuli 13 olunyiri olw'omunaana. Bikulayo Bayibuli yo nange tulabe mu Zabbuli eyo 13 olunyiri olw'omunaana. Tulabe eddoboozi lya Katonda lyali nga liyogera litya wano. Abooluganda, Mukama yeebazibwe ennyo, mmanyi nti gwe nange tuli wamu era ng'ekigambo kya Katonda kitukolera wano bulungi nnyo. Olunyiri olw'omunaana lugambye Mukama ajjudde okusaasira n'ekisa, alwawo okusongoola, alina okusonyiwa kungi. Eryo nno ddoboozi lya Katonda. Mukama ajjudde okusaasira n'ekisa, yoyo Katonda alwawo okusongoola era alina okusonyiwa kungi. Eddoboozi lya Katonda lijjiramu ezo mbeera. Ajjudde okusaasira. Eddoboozi ly'obwa Katonda lya kusaasira, lya kisa, lirwawo okusongoola, alina okusonyiwa. Era bwe tubeera mu Katonda, okusaasira kwa Katonda kuyingira mu ffe, n'ekisa ky'obwa Katonda n'okusonyiwa kw'obwa Katonda n'emirembe gy'obwa Katonda. Eddoboozi lya Katonda lirina okwagala kw'okutereeza nga si kwa kusala misango. Eddoboozi ly'obwa Katonda, kubanga Katonda waffe alwawo okusongoola era alina okusaasira n'ekisa bimujjudde. Okusooka kw'okulaba kwonna kubeera ye. Ng'onotegeera eky'obwa Katonda, ye gw'olaba Mukama, gw'olaba mu buli mbeera. Wali olabyeko embeera oba ekintu kyonna n'ogamba nalabye Katonda. Mu buli mbeera yonna, mu buli koona, buli gy'okyukira oba olaba Katonda. By'olaba byonna ogamba bannaye nalabye Mukama. Owulirako abantu nga bawa obujulizi n'ogamba naye nalabye Katonda, kubanga Mukama akoze ebikulu, naye ng'obirabamu omukono gwa Katonda. Mu buli kimu gy'oddira eddoboozi lya Katonda omulaba. Mulaba kubanga okwagala kwe kujjuvu. Okwagala kw'obwa Katonda kujjuvu. Mu buli ky'olaba kyonna kyonna ojja kulabamu Katonda. Mu mboozi ng'olabamu Katonda. Mu mikwano egikwetoolodde ng'olabamu Katonda. Mu mikwano egineetoolodde ndabamu Katonda. Kubanga eddoboozi lya Mukama weeriri. Ku mirimu gyo ng'olaba Katonda. Embeera na bwe ziba zikaluba, Katonda oba omulaba. Dawudi yalaba Katonda. Mu Zabbuli 13, katusome mu Zabbuli 13, tulabe okubeerawo okw'obwa Katonda. Okubeerawo kw'obwa Katonda bwe bulamu. Owooluganda neetaaga okubeerawo kw'obwa Katonda, weetaaga okubeerawo kw'obwa Katonda, twetaaga okubeerawo kw'obwa Katonda. Omulaba, nga mu buli kintu kyonna omulaba. Ne bw'obeera nga oli mu makaako, oli mu famire yo, oli mu marriage yo, oli mu nawo by'opulaninga, owulira embeera ey'omwoyo omutukuvu ey'okubeerawo kw'obwa Katonda ng'ogiwulira ng'ogiraba. Dawudi yagamba bw'ati nti mu buziba, mu Zabbuli 13, mu buziba nkukaabidde ggwe, ayi Mukama. Mukama owulire eddoboozi lyange, amatu go galowooze eddoboozi ery'okwegayirira kwange. Era Katonda bw'awulira eddoboozi eryo ng'omukaabira kimusanyusa nnyo. Naye Dawudi yagamba nti owulire eddoboozi ery'okukaaba ery'okwegayirira kwange. Ye Mukama ayagala nnyo awo awali ebyo ebiremye, kubanga buli lwakikola awulira nga asanyuka kubanga oli bulungi. Naye buli lwayobeera obubi n'otandika okusalaasala amagezi ag'okukyekolera, ye ali awo, aba ali awo kumpi, naye nga ayagala kukuwulira. Oyogera ki ku nsonga eyo? Agamba gintegeeze, ntegeeza nze nno nange nkowoola wendi ndi kumpi. Nze nagamba siri kuleka, naye ne mu kiseera ekizibu mbeerawo. Agamba nze mbeerawo, naye gw'oba toyogeddeeko.
wali olabyewa mukwano gwo ng'ali kumpi naye nga gwe tomufaako naye nga ye akwagala. Nze mbeerawo buli w'omukubira essimu gaye bannaye ng'obuze obula gwowange bw'okuddeko ku ssimu n'omukubira naawe n'olaba oba abuze. Katonda waali atugambye tumukowoole. Bw'aba atugambye tumukowoole tutwale eddaala ery'okugonda. Mukowoole mutegeeze buli kimu kyonna okuva kaviiri okutuuka kagere oba okuva kagere okutuuka kaviiri kimutegeeze. Ajja kuwulira eddoboozi era kyekisinga omusanyusa. Naye Dawudi agambye mu lunyiriri olwokubiri, Mukama owulire eddoboozi lyange, amatu go galowooza eddoboozi lyange ery'okwegayirira kwange. Ebyo by'ayagala olunaku olwaleero bw'oba osomye ekigambo kino n'okibikkulirwa. Okusaba kuno kyekwali kutegeeza. Owulire eddoboozi ery'okwegayirira kwange olunaku olwaleero. Gamba Mukama wulire eddoboozi ery'okwegayirira kwange. Oggule amatu Mukama ompulire olwaleero, mpulire olw'abaana bange, mpulire Mukama ondokole, mpulire onnyambe, mpulire omponye ekirwadde kino abasawo kye bagamba nti ekyo tekiwona. Mpulire Mukama oyongereko ku nnaku zange. Abasawo ze bagamba nti obuzaayo emyaka 3, abasawo gye bagamba nti mu wiiki 2 togenda kubeera mulamu. Mukama gwe wanvuye olugendo lw'obulamu bwange. Mukama wulire okukaaba kwange, wulire eddoboozi lyange Mukama. Nkukoowoola Mukama, jangu weerawo, beerawo ng'omanyi wooli, naye mpulira Mukama. Wulire oddemu okusaba kwange, mponye mu mikono gy'abalabe Mukama. Manyi nti woli wagamba ononnwaniranga nti tewaliwo na kyakulwanyisa kye baweesa okunkola obubi ekinaalaba omukisa gye ndi Mukama. No weapon formed against me. Tewaliwo kyakulwanyisa. N'olwekyo Mukama bw'oli Mukama, ebyokulwanyisa bye baweesa byonna gwe watonda omuntu aweesa ebyokulwanyisa byonna. Naye Mukama oba gwe wamutonda olina n'amaanyi agasiba emimwa gy'ebyokulwanyisa ebyo byonna n'ebitalaba mukisa gye ndi. Mukama eddoboozi lyo nga ddungi gye ndi. Mpulire